Namakula, wanji, what's your mom said? Gwena ko wachitawo nawe ne nkukoyera mwate silibagala. Ines, wanji, what's your stepdad said? Gwokuva lero gwena makula. Mwono muganda wamwe temuyisanga mu amaaso. Ate poloti ye kireka njimuwadde ndi mulamu tewabaji mujjangako. Mumpulidde, makula, wanji, what's your jjajja mchala said? Gwokuzenga mulekwa. Oyina okuba omukazi ow'amaanyi. Toyina kuba mutiitizi. Ebyo bya butiitizi bya jjemu. Oyina okuba omukazi omukozi. Saagala we mole na bulenzi bujja kusiga sirimu. Olete wano obubuto. Bw'okulanga n'ofuna omusajja. Zaalira ddala abaana babeere baganda bo. Ebyo bye weetiitiza tiitiza nze sibyagala nkukuzizza oli mukazi mulungi. Nze jjajjawo siri munafu. Ate oyimiriranga ku magulu gwe wabanga w'ekiganye. Oyina okuba omukazi eyeerwanirira. Okuze okulidde mu mbeera ey'ekirekwa. Owulidde? Kenda mangu gwolime yani anakuwasa gwe kwoba obuguru oli kalalu naye fubanga nnyo laba ng'okuze ng'ofuna omusajja akutegeera owulidde kukuutidde kuzaala abaana abawera mu musajja ategeera saalira ddala abaana mwezaaza